Minister John Nasasira ngono yavunaanyizibwa ku byempuliziganya ebya internet ne teknolojiya. Asinzidde ku kugulawo ettendekero ly'emikono ne teknolojiya erya Agguddewo International College ya Muyenga. Nategeeza nga gavumenti bwemalirize enteekateeka y'okubunyisa ebyempuliziganya bya kompyuta ne teknolojiya okwetooloola eggwanga. Nasasira ategeeza nti omwaka guno nga tegunnaggwaako, baakufulumya engeri enteekateeka eno gy'etegekeddwamu nga wanagamba nti bagendera mu kulaba nga basobozesa bannayuganda bonna okuganyula mu migaso gy'emikutu gya intaneeti n'enkozesa ya kompyuta. Kyagamba nti kijja na kuyamba okuwedeziganya obubaka obwa bizinensi mu bbanga ettono ddala. Omwaka tegunaba kuggwaawo, tugenda kutongoza strategic plan yaffe okukwata ku development ya Uganda, okulaba nti Uganda eyo mu bya ICT mu bukugu ebanga amagwanga malala kubanga tukyali kwemabega. Agamba nti bakolangana matendekero nga gano okusobola okutuukiriza ebigendererwa byabwe nga bagawagira okusomesa bannayuganda kompyuta ne teknolojiya n'enkozesa ya internet. Naye ndowooza tujja kuba twagalanga bilioni 2 buli mwaka developing ebya schools, e-government, developing industry, kuyamba research, kuyamba innovation, kuteeka ku infrastructure wansi byengamba katulina fiber optic naye tenaba kutuuka wano. Okunoonyereza okwakolebwa ekitongole ky'ensi yonna eky'ebyempuliziganya ekya ICT ki International Telecommunications Union mu mwaka 2011 kwalaga nti Uganda ekyali mabega mu nkozesa ya ICT ng'ekwata kifo kya 10 ku mawanga 18 aganoonyerezebwako. Yadde ng'okunoonyereza kuno kwalaga nti ICT asobolera ddala okusitula ebyenkulaakulana eby'eggwanga lino. Ate bba bazadde ku ssomo lya Golden Age e Masajja mu Kikajjo beemulugunyiza olw'engeri abaana baabwe gye bazzibwamu eko okunoona ebisale eby'essomero. Bategeeza nti ku ssomero lino buli muntu okuva ku asikaali okutuuka ku musomesa agoba abaana okunoona ebisabika n'ebisale eby'essomero. Bino babyogedde mu lukungaano lw'abazadde olubeerawo buli mwaka ng'omugenyi mukulu abadde mukozi wa Bukedde Family Sumaya Mwonge. Abaana bamanyi okujja ku ssomero omwana n'akoma ku geeti n'agamba nti asikaali angobye. Mama, njagala bitabo. Kyekyalimu okuba nti yattaamu buli ttaamu ekyo nsaba babenga bakitunulamu. Mwonge akubiriza abazadde okussaawo ensawo mwe bayinza okutereka ensimbi ez'okwekulaakulanya. Ate abayizi b'amasomero ga Geoffrey Foundation boolesezza ebitone ng'omukolo gwetabyeko abazadde n'abasomesa. Batambulidde ku mulamwa ogw'okulwanyisa obuli bw'enguzi. Bino byonna bikolebbwa okusobola okuvumbula n'okutumbula ebitone by'abaana bano. Olw'okuba nti obwongo bwabwe bube abaana bakoowa nnyo, n'olwekyo obwongo buteekwa okutuula awamu okulaba nga nabo busanyuka.